Nsereko, kiki obadde ojjukira ku mugenzi? Omugenzi twakula ffe ne kodi Kampala. Mugenzi Kato Lubwama tubadde naye mu katemba. Tukoze ne ku CBS emyaka 22 gye yava n'agenda mu byobufuzi. Kato ye muntu kyabadde ayagala kyonna. Kato kyonna kyali ayagala mu nsi akituuseeko. Yagamba twalinga ffe ne twegomba okuzannya katemba nga twegomba kyeswa mutemwaliwo. Kyeswa yali muzannyi wa katemba. Nituvaayo ne tuzannya. Tuvaa Kato Lubwama n'agamba twakakola ku leediyo nga badiki mulema ssempaka era nakikola ne tukikola ekyo. Kati bayingira mu byobufuzi nanze ngeze mu byabufuzi namwanze sibisobola nze ne mutiitiizi bano abaliko mbatya ye Kato ye n'agenda. So katawedde kyadde ayagala kyonna Kato ye adde akikola ng'asaaga naye nga tufiriddwa abadde taata abadde muna business abadde muna katemba munnange tukoze naye ku leediyo tuweereza ffena obwakabaka bwa Buganda. Kato takyuse kyuse abadde wa dipi rafudde wa dipi ni wanolaba endera za dipi oziraba. Kato takyuse abadde wa byafuzi akyuka kyuka ekyo nakyo kimuyigiddeko ate nga kyayagala akitukirira mwebale nyuma wali ddala. Toyanza saa kuyita ku muganda waffe nga wengendo batwale wa divorce mbadde nsaba muganda waffe ono tukola naye abeko kyatugamba mbigambe bitonotono kikyajjukira ku mugenzi. Paulo mulongo kyemujjukirako nti abadde musajja alemerako nzijukira nga baggadde CBS era waliwo documentary gye nalinga nkola naye nga niwankubadde nga baali baagiggala ye yajjanga kubulanga awo ng'omulaba solidarity engeri ekibiina kye kyabadde nakyo ekyenjawulo ng'asigala ng'alina solidarity ku mutima agamba oba kyo bakinze nsigala ne kabaka wange ate ebyo byonna bye tukaabirira olunaku lumu bijja kutuukirira kabakole batya kabajiggale era bajja kutuuka ekiseera bakole ki bajiggule. Muganda waffe tugenda kubanga te transitioninga okuva mu kawunye mu